Ekibuuzo ekyokubiri, bwe ngenda mu swala ey'ekyama ne neerabira ne nsoma mu lwatu oluvannyuma ne nzijukira nti ya kyama nkola ntya mu mbeera eno? Tekibaawo era kituuka nnyo ku bantu bangi. Oli neerabira n'ayatula, omulala neerabira n'asoma mu kyama oba mu kaama. Swala ya lwatu. Aljahru wal israr ekituufu mu bigambo by'abamanyi ate tekirimu nanjawukana. Okusoma mu bifo ebisomerwa mu lwatu mu bifo ebisomerwamu olwatu n'okusoma ekyama mu kifo kisomerwamu ekyama n'okusoma mu kaama ekyama musobola okukyogera mu lwatu naye nga ekyama muba mweyahudde. Okusoma mu kaama mu kifo musomerwa akaama sunna oba weerabidde kitamu okukigenderera okukikola mu bugenderevu n'ogaa kansome mu kaama oba kansome mu lwatu ng'esswala ya kaama ate esswala ey'olwatu n'osoma mu kaama kitamwa si kirungi kuba oba oyawukanye ne sunna, naye bw'oba okikoze fasalatuka sahiha esswala yo ntuufu era tekikkakatako sujudu sahwi tekkakatako. Bw'otegeerera ogenda bugenzi mu maaso. Mathala osomye alhamdu mu kaama n'ojjukira nti nsomye mu kaama essuula endala ng'okola ki? Ng'osoma mu lwatu. Osomye mu lwatu alhamdu esswala ya kaama n'ojjukira nti esswala ya kaama oli mu ssuula ndala w'ojjukirira awo ogattawo buki? Ogattawo bugassi, tolina kyokola era tewali kikola ki? Kikkakatako. wa salatuka sahiha esswala yo ntuufu naye si kirungi kukigenderera kikola kubanga khilaafu sunna kyawukana naki? Ne sunna. Bw'oba weerabidde tolina kyovunaanibwa okujjako kugenda mu maaso n'esswala yo era tovunnama sujudu sahwi illa ala qawl man yaqul min al-ulama, okujjako ku kigambo ky'abamanyi abaga nti bw'oyingira mu swala ng'olina sunna gy'omaliridde okukola n'ogyerabira sunna ovunname sujudu sahwi. Mathala oyingidde mu swala n'oga sunna eno nja gireeta nja someddwa eggulawo esswala kuba sunna ala rajih min aqwali ahli ilm ku kisinga obutuufu mu bigambo by'abamanyi nja kwongerako essuula ey'okubiri kuba sunna. Nja kuwanika emikono nga ngenda ku maviivi ng'omaliridde okikola n'okyerabira sunna ovunname. Etuga sunna kirungi naye tebw'oba okirese esswala tekola ki? Teyonooneka. Wallahu a'lam.